Butalevu neyanziza nyo neyanze gejaja zonto neyanga zonto okumpa esachi okulwazi senama mu muru gwa batakansi na bataka abateredde obubya oba abatudde obuddeewe obwetogero muluya nange sijja kwemalamalanga tenjaliko oba okwekene nkulanga omuboge bagunoga kibbo bulabaye ate gudda muganda ubutuufu kaba kayigikiriza akasuza owempu gwematanga oba okwesikulira ekikunju ng'olukukwali enjovu nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya Muvule Nantagwira kyeyakimu kiwoowoolo munnyo gwa vvu atalina mazitalya ndi saava kubanga ni mwana wa Bambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi wa Lukaluwoomya mu nsona lulimi ey'ekinyini empoomera ennyo era nyumira abantu okwetoloola sengendo nnabulamu ensi eno banyaba ne basebo tongera okubaaniriza wano ku New Bizonto